po jako akawuwo naye engeri kyakoleddwamu sinungamu era temala. Oluvannyuma lw'abakuumaddembe okukakana ku bannamawulire ne babakuba emigoba nte nga bakola emirimu gyabwe babakulembeza okuva mu kibuga eky'Emukono bakukulumidde abakuumaddembe bano olw'ekikolwa kino kye bakoze nti kino kityoboola eddembe lyabwe nti era babaleke bakola emirimu gyabwe nga bebalambikibwa. Nangamba go okola ki wano nenjagala zikwatawo nti nziruke nakuba omuggo wano nemugamba media nga tuzze kukola mirimu gyaffe foba gavumenti erina obuzibu ne Honorable Kyagulanyi Ssentamu fe abamawulire tetubalinaako obuzibu. Abasirikale ne babuukako ne batandika okukubanga bannamawulire. Omwogezi w'ekibiina kya DP mu kibuga ky'Emukono Nsamba Peter asabye bannamawulire okubeera obumu okusobola okukomya ejjoogo ly'abakuumaddembe okubalemesa okubatulugunya nga bakola emirimu gyabwe era n'awakanya n'okwetonda kw'omuduumizi w'amagye General David Muhoozi nti kino nno kyabadde kikolwa kyakuwuddisa bannayuganda. Bakunguze abantu abo babakube mu mbuga z'amateeka babavunaanenga abantu bengi beekozese mu institution ya police mu institution y'amagye mu institution z'endala zonna ne bakola effujjo n'okutulugunya balowooza bajja kuwabira gavumenti. Abantu abo babafune babanoonyereze babawabirenga abantu. Ssaabakunzi w'ekibiina kya NUP mu kibuga ky'Emukono Lugoloobi Dani agamba nti ekyokugamba nti bano baakaligiddwa mu kkomera ly'amagye ennaku 9 nti tekimatiza bannayuganda era nga bo baagala babasibire mu makomera ga bulijjo nga balabwako. Abatuuse ne mu kkooti nga bamubawaddeko n'obujulizi kati awani yawadde obujulizi namubawaddeko n'obujulizi ne basobola okusibwa ate mu makomera abantu funa ge tumanyi eryeruzira oba ekkomera eddala lyonna ery'ekitalya tumanyi nti buli wali oyo yatulugunya abantu naye baga nti bali mu barracks tumanyi tuti oba oluna amagye eyo ne bamuweereze ku olw'ekalamoja okusavinga olwekyo ate akuze ku beeyo. Ye mmeeya w'ekibuga ky'Emukono era ng'ono ye ssentebe w'ekibiina kino mu disitulikiti eno George Fred Kajimu asabye omuduumizi w'eggye ly'eggwanga okuvaayo n'enkola ennuŋŋamu eneesiimisa bannayuganda wamu n'eggye ly'eggwanga. Naye okwetonda okwo tekumala kubanga buweetonda olina okukyusa ku byokola. Twagala okulaba ffenna nga bannayuganda nti ekintu ekyakoleddwa eri bannamawulire kikoma. Omuduumizi w'amagye aga Uganda ateekawo embeera eneeyita bonna bannamawulire n'ayogera gye bali n'awulira n'ensonga zaabwe n'alaba n'ensonga endala kubanga ekikolwa kino kimu kyekyabaddewo n'ebikolwa ebirala bingi ebaddewo emabega. Ono agamba nti n'ekikolwa ky'abakuumaddembe abasajja okukakana ku bakyala okuwutula nti nakyo kikyamu era n'asaba beetonde wamu n'okuyita bannamawulire batuule ekizibu kino kinogerwa eddagala. Wandibadde nga waba mukyala okozesa abapoliisi bakyala oba abajjaasi bakyala naye kakati enkola ng'eno nti ate omujaasi akuba musajja ate akuba mukyala kiba kiswaza eggwanga lyaffe kityoboola ekitiibwa ky'abakyala ate n'okusingira ddala kiba kimenya amateeka ago agafuga abakuumi b'eddembe. Patrice Kyewalabye yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Mu institution y'amagye mu institution z'endala zonna ne bakola effujjo n'okutulugunya balowooza bajja kuwabira gavumenti.